Kemba etwekakaba ne tugamba katuje tubeerewo. Yes, thank you so much otugumiikiriza, and we hope you have a beautiful day. Leero 22 omwezi ogwa December. Ndowooza otegeera ekigenda maaso, ennaku enkulu zisemberedde nno ddala. Yes, happy birthday to Musinguzi Marshall, your sister Edwin Chompaire. Agamba akwagala nnyo. We love him so much as a family of the late Francis Byarugaba. Tumwagaliza amazaalibwa amalungi there. Musinguzi Marshall, your sister Chompaire Edwin. Yankomekereza n'agamba mutumire bambi omugambe nti tumwagala nnyo. Yes, Farida is my name. Tukubuuzaako wasuze otya? Okay, twongera okwaniriza era okukulisaayo mu weekend. Okay, wadde week tugituuse wakati, but we hope you're having a beautiful week. Tulina Reverend Esmond Serunjoji anyumye ebitagambe kasi yayimpa kino bibalojera wezoso kuyingira nonsanza amaaso gakubye bwe gati he's extremely smart. Oba ku Christmas anabeera atya, I don't know, but he's in the house. Tugenda kwatwogera ku nnaku ezenkulu ezassekukulu saako kuba torch mu biruubirirwa byaffe as we look forward to joining or entering 2022. Good morning, Reverend. Good morning. Banango onyumye waliwo yangamba ekigambo woomyerekera akikozesa onyumye nnyo naye era munaye bwojjana oteekwa kunyumwa bafaani bo bayinza ogaawo nomwawule wamujja wagwo bwoleeta nomala gakubaawo ate noyambala bukala bwange. I love royal blue nnyo mukyala nga ayagala nnyo blue nesanga nga gwe nyamba bitambulira mu blue abinyumirwa nnyo weewaawo naye nga muli bulungi. Christmas tuli bulungi, Christmas esembedde. Katonda atukoze bulungi, Mukama yeebala okusooka okukuuma. Gwe bwe nkwogerako njogera nnyo ku maama wange Hajat Sarah ndamulabyeko ku weekend. Singa okwagala njagala nnyo abakadde kuba njagala nnyo okuwangaala nga bo n'okubasinga. Yamulabyeko ku weekend nga mulungi. Ali omukyala ali mansukuzo manyi omuzira yabakuba mabegakaawo ensuku zonna n'aziyiwa. Maama ngenda kuweerezaayo kasukaali ka Christmas. Amiina. Farida akakutuuseeko. Kati ali mu kuzzaamu bitooke bye mwanyi ze byonna tayagala na kimujja mu kyalo. Naye nga twebaza Katonda olw'ekiseera kino biro bisoomooza. Nina sisita wange mwannyinaze kuba maama wange omuto omwana gwazaala aba mwannyinaze Jackie Nakiwala yatufuddeko. She succumbed to cancer. Kale wakuziika leero saa 8 era nabaddeyo gyekiro nabaddeyo gyekiro naye era okundeeta wano tuyitamu ebyo bye tuyitamu tusobole okuzzaamu abalala amaanyi. Kati kyandeetedde ate sizoni eno okubeera nga nyimirira wamu n'abalwadde ba kansa okubeera nga tubasabira. There could be many other people that are going through tough situations. Agendako ku Cancer Institute. Oh my God. Oyagala ovaayo n'owulira nga toyagala nakulya. Osanga abaana abato nga beetisse ebintu wano. Yes, baana abato balala bali awo kwegamba. Kwegamba olabedda nga omuntu atali grateful for what they are, what they have now, taba musiimu. Naye ne challenge sisa wange gye yafunamu yatandika okufuna bleeding. Cancer. I think it was either cervical cancer. Naye yafuna ka bleeding n'akayignoringa ngalowooza kintu kitono. Agenda okuddayo mu ddwaliro okwekebeza nga kintu kigenze wala nnyo. Yakignoringa for just only I think around a month. Agenda okuddayo. Kale no n'okubiriza abantu bw'olaba ekintu never take any slightest change in your body for granted. Ogenda omanyi obulamu bwe twakuliramu ogenda mu ddwaliro nga omaze kugwa nga bikukubye. Exactly. Naye yafudde naye twongera okusabira family. Abadde muwala muto. Yeah, she's been very young. Nze mbadde mukulu we. So twongera okubasabira n'ekiseera ekyo Mukama kibayiseemu kuziika ekirolo ne buguju. Naye size kubabulira bigambo bya mawulire mabi. Nze bawulira bigambo bya mawulire gasuubi nti naawe alina kyoyitamu
Katonda ayongera okuwanirira. Eriyo n'abalala nga bafiiriddwa abalumwa abasomozebwa. Ntera okufollowinga ku page yo ne handles zo. There are so many people that are following you. Abayinza okuba nga bayita mu kino kye twogeramu nga naye akiyitamu. Tusaba Katonda abeere essuubi gy'oli. Yes, nga banyanjulira nze Reverend Desmond Serunjogi, Rachel Serunjogi gyali n'abaana baffe bonna bali ku mukutu balaba. Nva mukola eyo nkola n'ekitongole kya Words of Hope Media Ministries Uganda, Words of Hope bigambo bya ssuubi. Kale nno bwetyo bwe tubeera era tutera okubaako live even every Sunday wali eri wa Archbishop mu live Sunday services. Okay. N'ebirala byonna bwe bityo naye nsanyusa okunkyaza wano mu season efaananako n'olw'ensonga eyo ndoza tutandike ne Saara. Yes. Kale Katonda wange nsabira buli muntu yenna ndaba eddakiika eno n'essaawa zino nga weddemu essuubi aweddemu amaanyi abayita mu bulumi mu kufiirwa mu kusoberwa mu kutabulwa ng'ensi yeetala eri muggula ebintu ebyokulya n'ebyokunywa naye nga bo obulamu bwabwe bwennyise olw'ebyo ebitali bimu bye bayisemu nkusabira Mukama aleeta okuwonyezebwa n'okusumulwa gy'oli abalwadde abanafuye abazirika abakaaba kati amaziga gammwe Katonda amwagasangule era Katonda akole ebyekisa eri obulamu bwo gwandaba waakiri programu eno libeere eddoboozi ery'essuubi eri obulamu bwo onooyogera nti bwe nabadde ku Mwasuze Mutya ku NTV nazzeemu amaanyi nawulidde essuubi nawulidde nga nsobola nate okusituka wendi n'entambula to take another step of hope nti Katonda anfaako kale nkikusabidde ekyo namwe abalina obunafunafu n'obulwadde n'embeera ezitali zimu tubasabira n'eggwanga lyaffe ne festive season eno Mukama nga tumaze okusomozebwa bomu ne COVID-19 n'ebirala ekiseera kino akituyisemu tugenda okuyingira omwaka 2022 nga tuguyingira na ssuubi na buwanguzi okukira ku bino bye tuyisemu omwaka guno tusabidde bwe ntyo mu Yesu Kristo Mukama waffe. Amina. Tweyanziza nnyo Saara. Reverend, tutandikira omanyi Christmas? Yes. Ennaku 3 zikyawera 3 oba 2? Leero tetulubala nesali tetugibala era kumpi ziri 2 kale 2 n'ekitundu. Yes. Naku 2 naku zituuse olunaku olwo tuwe feel nzinyiza okuba sigimanyi nnyo engeri gye ndi musiri mu kristaayo nga simanyi nnyo feel ya Christmas olunaku olwo we lubeera. Kakati olw'okuba abantu bangi nabo bayinza obutaba bakristaayo ate nga balabi ba programu eno bwe naagenda nnyo mu byobukristaayo nembeera nnyo theological nja kubanga ali biased ne group emu ey'abantu naye ffe tulina gye bayita Old Testament endagaano enkadde n'endagaano empya njagala kuleeta ekitukwatako ffenna. Waliwo ekiseera bwe kyatuuka nga bannabbi balagula nti waliwo omwana alizaalibwa aliyitibwa Yesu Kristo yalirokola ensi okuva mu bibi byabwe alikomyawo essuubi eri obulamu bw'abantu alikomyawo emitima gy'abaana eri bataata baabwe alikomyawo emitima gy'abaana eri bazadde baabwe n'abazadde eri abaana baabwe alireeta emirembe n'ebintu ebifaananako bwe bityo. Kati eryo essuubi bwe lyabeerawo bannabbi ne kituuka ekiseera nga tebakyalagula kyokka ate nga negwe bagamba okujja aleeta essuubi naye tannatuuka. Kakati wakati w'endagaano enkadde waliwo ekitabo ekisembayo bakiyita Malakayi n'endagaano empya we tutandikira waayitawo 400 years. Awo nga kyekigenda mu maaso essuubi nga lyagwa mu baana awo nga Yesu eyalagirwa nti alijja tannajja naye n'abaali bamwogerako nti agenda kujja nabo baasirika baasuubiza. So mu theology eyo period tugiyita intertestamental period. Testament intertestamental period kiseera kyali kyakugwamu ssuubi abantu batuuka ekiseera nga balindirira essuubi libaweddemu basuubira bye basuubira tebituukirira batunula bye batunula kugamba amaanyi gabaweddemu kati kikino ekyabaawo abasumba ebyokubuulira enjiri ne babivaako bannabbi ebyokulagula ne babivaako abasabye ebyokusaba ne babivaako abakkiriza mu kiseera baaliwo naye ebyokukkiriza ne babivaako ne bayingira ne mu kintu bakiyita temple prostitution obwamalaaya babujja ku nguudo ne babuyingiza mu kkanisa nga mwe babukolera. All hope was gone.
abantu different powers nezijja bano ne bajja ne bafuga bali ne bajja abantu ne losing a sense of belonging, a sense of hope. Embeera 400 years is too much. Yeah, is too much. Kakati abantu essuubi ne libakola ki? Ne libagwamu. Kati obalaba ne Yesu bwe yajja bw'atuuka bw'ati tebasooka mukkiriza. Baga bw'atulimba okuva obwedda ono atuuse si yeye. Nga balinga bali bamu. Nga bagamba kati ono naye batulimba si ye mutuufu. Kati ekyo kijja kitya mu mbeera yaffe gye tutambuliramu. Ebiseera ebisinga Farida tambudde n'abantu baweddemu essuubi. Abantu basuubidde bye basuubidde n'amaanyi ne gabagwa. Eriyo kati atulaba kati nga n'essuubi mu Katonda yaliza wabbali n'agaono. Bw'awulira onyumya Katonda agaba. Ali mu kwewuunya. Aliwo abooke waffe nga tetumulaba. Exactly. Ali mu kwewuunya. Covid ono nina abantu bemmanyi abaasuulawo buli kye baasuulawo n'agakanzirukireko e Dubai nkube ku kyeyo. Waliwo gwe manyi yaggalawo essomero n'aligala n'asalawo n'agakangende enkuba ekyeyo. Looni zimutwala buli kimu nakyo abantu essuubi libaweddemu. Eriyo abantu ng'essaawa zino nga nekyo yita Christmas celebration tebakitegeera. Olw'obulumi n'ennaku gye bakola ki? Gye bayitamu. Naye njagala okuzaamu abantu essuubi. Ebintu bisatu tobikkirizanga kuvaako. Essuubi, okukkiriza n'okwagala. Ebyo bwe bikuvaako oba mufu. Love, faith and hope. Essuubi bwe liggwaawo mu bulamu bwo eno ensi eba ekulemye. Buli lw'otula wano oteekwa okubanga ekintu ekitudde mu mutima gwo is what they call hope. Essuubi okulaba ng'ogenda mu maaso. Ate essuubi kitegeeza okulengera ebintu by'otannaba kulaba naye nga gy'obirengera obirengera nga bijja kutuukirira mu bulamu bwo. That is hope. N'otunuulira n'ogaa naye nja kubeera buli kye nnina okubeera. Si lwa bugezi bwange, si lwa maanyi gange, si lwa kuba nze nsingayo obulungi, naye lwakuba nkyensuubira nkikkiriza nti kijja kutuukirira. Ebyo ffe bye bitunywezeza. Ensi emalamu essuubi. Ensi emalamu amaanyi. Kati naye bw'ogeemalamu. Kati naye bw'ogeemalamu ebyo nze bye nayiga okwezzaamu amaanyi. Era Bayibuli egamba let the weak say that I am strong. Omunafu agambe nti ndi w'amaanyi. In Joel chapter 3 and verse 10. Omunafu gamba nti ndi waki? Bayibuli tegamba nti omunafu bamugambe nti w'amaanyi. Bwe ngamba nti ndi w'amaanyi ne gajja. Weewezzaamu amaanyi. Oyinza okulinda omuntu agamba Farida you are good, otukoze bulungi, thank God, eriyo abagamba naye eriyo abatajja kugamba. Ngera obuvunaanyizibwa bwabwe bwagala Sserunjojo ono oba Farida batuuke ku point egamba nti naye temusobola, ti naye oli munafu, naye weepanka jjukira gy'ova naye toli bulungi. Nze nakula bazadde be nga bamaze okufa, nakula nina kye bayita low self esteem. Waliwo ne mu psychology kye bayita rejected self mentality, nga tewannabaawo akugaana gwe ne weegaana. Eriyo abantu nga tuli mu season eno nga bo nga tewannabaawo amukyawa yeekyawa, nga tewannabaawo amugaana yeegaana, nga tewannabaawo omuntu yenna amugamba you're not doing well, be discrediting adda. Kakati period eno etujjukiza ebiro ebyo 400 years abantu balindiridde bakoze eki? Bakooye. Kati gwe oli mu kutulaba naawe okooye. Olindiridde ebituukirizibwa bituukirizibwe bikulemye. Olindiridde omwami amanyi eri abantu abalowooza nti obufumbo nalyo ggulu liryawo. Era nga bo yalindirira omwami awulira ekyo kyokka kyokka kimugjeeko. Kyabulako. Exactly, awulira kyabulako. Naye ntera okugamba abantu togendanga na mu bufumbo nasuubi nti waliwo omwami agenda okusolovinga ebizibu. Buli lwogenda n'emigugu mu bufumbo oba ogenze na kuzitoowerera muntu. Era ojja guwulira omuliro gwayo. Era toba mulaavu tetweyambulira mitawaana gyaffe ku bantu. Mulaavu weeyambula emitawaana nga tonnagendayo n'otuukayo owewuse olina gw'owewukidde. Togendanga n'ebizibu in marriage. Teri musajja alina solution ya mitawaana gyo. Kabeere mukazi alina solution ya mitawaana gyo. Towulira nga kiringa ekitategerekeka. Kitegerekeka bulungi.
abakimanyi kitegerekeke tosituka bwoti n'ogenda wa Farida kumweyambulirako mitawaana gyewamu lwaki togyeyambula ojje ng'owewukidde omwana wa Bendi so tolina gwe wajja kutawaanya ekyo kye bayita essuubi okubeera ng'otunuulira obulamu bwonogaane buli kye nnina okubeera nsobola okukibeera si lwakuba nti olaba ekkuba ery'okukibeera naye batugamba nti mu bwongo buno in psychology bagamba nti obwongo tebumanyi kwawula fake smile na genuine smile mbuba obwongo buli lw'osmile nga bwo bulowooza kyo smile nze okitegeeza era bwongera okuterera obwongo buli sharp nnyo obwongo buli sharp nnyo naye kye bayita emotions kibukosa nnyo naddala nga kiva mu ggwe obwongo buli lwoteekako smile no smile nga bwoti bwo bugamba wamu omuntu waffe ali bulungi kati buli lwoyongera obutereeza nabwo bwongera okutereeza omubiri gwe so ekiseera kino ekya Christmas kitujjukiza nti there was a period of hopelessness a period of darkness ebire byakazikiza ebire byesuubya okuggwamu abantu ebire by'abantu okugivinga eri abantu nga bawanika Farida ng'abantu ebintu babivaako beebuuza n'okwebuuza baggwamu lwaki Mukama tantwala Uganda gye balimu ebatamye buli omu abatamye abakulembeze babatamye buli kintu eri abantu gwe manyi oteeka okuba nga ofuna responses saagala kwogera ku personal posts zo naye waliwo gye bapositinga nendengera abantu nga balaja bagaa naye kiki kwega abantu abeera awo mutuufu nga bw'omutunuulira obulamu bwagaye kale katutunule tusigaze Katonda kwega nga either alinza opportunity alinza ani gwamalirako obusungu oba alinza oba kiki ekiba kibaawo awone obulamu bwayitamu so season eno etujjukiza nti please don't give up on hope don't give up on hope togwamu ssuubi ekyokubiri don't give up on faith okukkiriza kikulu kubanga ffe bayibuli etugamba omuntu nga bwakkiriza bw'atyo bw'ali buli muntu bw'atunula okukkiriza kwe bwe kutunula bw'atunula exactly as in appearance look kati kankubuulire kino eriyo omuntu gw'osanga ng'ali mu mbeera mbi naye ng'essanyu ly'alina mu mbeera embi lidefininga essuubi ly'alina n'okukkiriza mu ye tasula bulungi tavuga naye nga bw'omutunuulira obulamu bwe bambi asanyukira mu bulamu bw'ali mu kitegeeza alina obulamu bw'asuubira obusinga ku bwe bwafaanana ekyo kyengezaako okwogera eri abantu ng'alina emmotoka alina ennyumba asula bulungi alina ebikomera alina security naye nga gye bikomye okumwetoolola gyakomye okuba ne stress okutya okenyentererwa okuzirika okweraliikirira okwekengera buli omu n'okweyawula ku buli omu kati kikulaga obulamu bw'omuntu takkiririza na mutonzi nti yakuuma exactly nebyo byennyini byataddewo omutonzi gyali akuuma naye ne byataddewo alaba nga tebigenda kumukuuma kimala tebitambula kati neweesanga nga awankawanka adde eno neeno tamanyi kyakkola eri abantu nga they are really miserable nina omuntu omu gwe nagenda nensabira alina amayumba mangi somewhere kuba teturevealinga nnyo baclients baffe naye nagenda okumusabira amayumba nga yagazimba ne center yainvestinga mu kye bayita estates abantu ne bagaana okusula amayumba ge lwaki ebintu byajjandikiro ne bikasuka amayinja ku mabaati ezimu ku banks bagiyita Bank of Africa yali epangisa enjuze nazo neziddukamu oyo ng'omuwulira alina buli kimu ne estates azestablishings era gwe bw'oba ng'oli eno ogenda n'ogamba maama singa Mukama mpaddeko waakiri emu kuzize sitaani era naye ne tugenda ne tusaba Mukama n'ayamba environment n'etereera era obulamu bwe ne butereera naye nze kyengezaako okugamba ekintu kiri bwe kiti nti sizoni eno etujjukiza ebintu bisatu toggwangamu ssuubi toggwangamu kukkiriza tewabanga ekintu ekiyingirira okwagala kw'olina eri Katonda ne kw'olina okuba nakwo eri famire yo ne kw'olina okuba nakwo eri abantu kubanga ebyo ebisatu ke biri kuggwako tolinda kubika nti wafa oba mufu
omulambo gutambula oba mufu faith hope and love okwagala kwolina eri ggwe. Yes, oyagala gwe, oyagala Katonda wo, oyagala abantu abalala. Okkiririza Katonda wekkiririzaamu, okkiririza mbagwanidde okukkiririzibwamu, kubanga bo eriyo abayinza obutaba na kukkiriza nga kwolina, nga bye bakkiriza byawukana ku bigendererwa by'obulamu bwo. Era ntera ogamba abantu tokkiririzanga mu muntu nga tomulengera mu kubeera ekitundu ku lugendo olukutuusa Katonda gye yateekateeka otuuke. Eriyo abantu nga teweetaaga bakkiririzamu Farida, kuba bw'oteekako bw'oti telescope ne microscope. Telescope erengera wala, microscope yeekenneenya ne binoculars. Naye nga buli lw'oteekako galubindizo bw'oti olengera tebali kitundu ku lugendo Katonda gy'akutwala. Ate obalengera miziziko ku lugendo w'olina okuyita ogende gy'olina okgenda. Abo teweetaaga kukkiriza kwabwe, abo beetaaga kukkiriza kwo okubategeeza nti olina gy'olaga. Bave mu kkubo either bagoberere kuba ggwe omanyi gy'olaga. Omanyi omuntu atamanyi gy'alaga muneetabula, buli watuuka alowooza watuufu. Omuntu atamanyi gy'alaga tamanya nti abuze, atuuka okubuuza banne wano ewantwala ewagwera, tabuuza, afuna akatebe, tabuuza. Buli watuuka alowooza we watuufu naye nga yabula dda. Wakati mu mboozi nategeera si. Because people who don't know where they are going, they never get lost. All right. Katigene tumulemu katono nnyo Reverend Esmond Sserunjogi twogera ennaku zino enkulu, biki by'oteekateeka, biki by'osuubira na butya bw'oteeseteese okuyingira omwaka omujja. Tavaawo tekomawo. Okay, thank you so much. Sorry, thank you so much for keeping it. Mwasize mutya tuline Reverend Esmond Sserunjogi tukuba kafaananyi ak'ennaku enkulu eza Ssekukkulu n'omwaka omujja tuteeseteese tutya okuziyitamu obulungi. Akaatiriza ebintu bisatu before we took a break. Always have faith, have love and have hope. Ojja kumalako. Bw'oba tobirina apparently obeera ng'omuntu akyalina omukka yeesingosa naye nga tolina nsonga lwaki ate olina okubeerawo, because tolina kukkiriza, tolina kwagala, tolina ssuubi, weekyawa, wakoowa, ensolo kirimu because omukka tebanagusikamu. I hope you took note of that. Exactly. Yes, Reverend, ekirala. So basically that's the message. Christmas eno gy'olina okujjukira wonna w'oli, beera n'okwagala, beera n'okukkiriza, beera n'essuubi. Beera n'essuubi ebyo tobikkiriza kwawukanako, ebirala bikwawukanengako, naye kyo nga tekikwawukanangako. To Ugandans, to everyone who is watching us wherever you are, hope, faith and love. Nina mukwano gwo bamuyita Farida naye ali eyo baludda wa mu nsi gye simanyi nakumanya. Abeera kuweereza messages. Yampeerezaako ka message awo manyi she's watching. Faith, hope and love. Ensonga zo ze twayogerako, okukkiriza, essuubi n'okwagala tebikuggwamu. Tebikuggwamu bikunyweza. Yasooka okunkubira nali manyi gwankubidde n'okunkubira. Ngenda okulaba ono Farida mulala. So n'olw'ensonga eyo essuubi, okwagala. Nti ne baba bakunyiiza batya bakoze buli kikyamu mu nsi. Beera n'okukkiriza nti biritereera. N'essuubi n'okwagala. Ffe twajja wano e Kampala ng'obulamu buzibu. Nave ewaffe ebunyaaka Luweero nga nina essuuti emu omusumba wange yaginsigamu. Walina n'essuuti? Omusumba wange yaginsigamu essuuti. Nangamba oba ogenda nali ngenda ku campus. Essuuti yali ya cream. Yeyo kaje nalina. Naye nayoza essuuti eri nga sisobola sente za ojoza n'engalo. N'engalo. Ninga agirabange. Nayoza essuuti eri essuuti yankolera ekyamagero. Nalinga njozesa sabuni wa bbulu nejjamu olwa bbulu. Eyali eya cream. Kakati bwe yajjamu olwa bbululu nenjoza nagenda okulaba olw'okujoolereza ennyo ate efuuse ya grey.
yataninga kale emirundi egi kitegeeza nayambala esuuti 3 mu suuti emu ng'okyajambala nga nkyajambala kati esuuti nga gyoyambala Monday to Sunday obanga yeriwo buli wabayo n'omukolo buli lwembaayo n'ekintu oba mukolo oba bampiseewa oba ne ku kampasi nagiranga nenkangamuuko n'ogiteekamu n'omala n'ogijjamu ng'obugoye nina butono ate nkiwanga yonna ekwatiridde olwo oluntu olukwata ku lugoye lwe bagoloza ne paasi amasayi kyusakyusa bikala naye yanyamba kuba kati abasooka ogindabamu nga ya cream bwe bagirabamu olwa bululu bayinza okuba balowooza nali nguze endala ate bwe bagiraba mu kala ya gure kakati obulamu obufaananako bwe butyo Farida, our past painful experiences mu Uganda muno ne mu bulamu bwaffe obw'abantu abatulaba mu nsi ez'enjawulo tebwetaaga kugwamu ssuubi na kukkiriza na kwagala tebwetaagira ddala bwetaaga omuntu buli ssaawa eyezzaamu amaanyi n'ogaawo serunjogi tewatondebwa kubeera kino watondebwa kubeera kirala nze nasomerako ew'obulenzi parents taata wange omuto yampaako engatto ng'engatto eyo tentuuka nga nnene naye ne baŋŋambe engatto gisonsekamu ebiki ebipapula netuuka weekutuukira kakati nagenda ku ssomero the first reception I received kwali baana kunsekerera engatto nga balaba nnene ate engatto ozimanyi zino ezalinanga soola ez'ebiti erina empisa embi otambula ekoona kufaako bufu abaana katuni bazirabiranga ku TV kuno balabako live eyali eze mu ssomero nga ndi eno engatto eri bunaayira eri netuuka ogijjamu netambuza ebigere nga ekigere waakiri kyo kirungi bw'okirinyisa ku ttaka tekikoona tekirina attention gye kikola gekisikawo so kati obwo obulamu bwe tujja tuyitamu bw'otoba na ssuubi na kwagala na ssuubi kwagala faith hope and love oba owedde kati ebyo mbimaliriza that's the best Christmas package I can ever give you oba olidde ennyama oba tolidde oba oguze olugoye olupya oba toguze oba olina ekintu kyonna kyolina oba tokirina essuubi lyo n'okukkirizako n'okwagalako ye Christmas yo ye Christmas yo ejja kuwoomera ejja kunyumira nti abaana bagenda kuddamu nga 10 siina fees negenda zifuna ngenda kuzifuna ate gwe ogoloza abazadde baffe batusomesa balina sente nyingi nnyo they didn't have money but they had hope nti obulamu bwa generation gye balina bulibeera bulungi era ekyo kye banywererangako era ne bakituukiriza abalala beesomesezanga abaana namutuusa mu P1 nagaaka mutandikireko abalala bagendanga n'asitula emmere n'agiwaayo eri abasomesa naga omwana wange kasome naye nja baleeteranga lumonde wano ne muwogo kati abaana banjawulo kakati olaba bajjajja baffe mu myaka gyabwe Honorable Nabanja Saba Minister yagaya n'alima omusiri gwe ogwa lumonde nga talina fees nga gwatwalayo naganza nja kusupplyinga ng'emmere nze nalabanga abaana nga bakoona amayinja ku ssomero balima balongosa compounds and many other things obulamu bwabwe busobole okuba nga bubeera bulungi bajjajja baffe balina okukkiriza ekibanja kyewaffe bunyaaka kye tweyagalirako ettaka lyewaffe there were around 40 acres naye ziringa kati mu acres 22 jjajja waffe omukyala ye yazigula nusu 3 40 acres mukazi ye yazigula buli eka 3 simanyi naye yagula 40 acres nusu 3 kakati naye batunyumiza story nti bagende ye bunyaka lwe basoko gendayo ng'emisota gitambulanga n'okuwuma giwuma ne gatimba omukazi ow'okukkiriza n'agenda naganja kubeera yeno mu ttaka lino mu kibira kino n'abaana n'akisaawa n'atusimbira emmwanyi naffe abazzukulu ze twasomerako n'amatooke ge twalyanga n'effene gwe tulya kati a woman did that ekyo tebakiyita sente ekyo bakiyita ssuubi na kukkiriza na kwagala era kakati gwe legacy gy'oyinza okulekera abaana bo gwatulaba nange is called faith hope and love bye balijjukira si bye wabakola naye essuubi n'okwagala n'okukkiriza bye wabateekamu to face anything kuba ebisigadde biggwayo obulamu buli turbulent ebimu biggwawo ebirala ne bijja naye mu kuggwawo kw'ebiggwawo ne mu kujja kw'ebijja waliwo ekitunyweza
tekiri tangible, tekirabika, naye bakiyita ssuubi nakwagala n'okukkiriza. Kakati n'ensonga endala, buli season ebamu eddoboozi, ng'eddoboozi lino weetaaga oddiwulira, era eddoboozi lino nga lirina ebintu byerikunywerezaamu. Kati eddoboozi lino eriyita mu mwasuze mutya, ddoboozi njagala ofokasinge ku nsonga zino wammanga, mu season eno zikuwanguze oba oliawo n'omwaka ogujja. Era ng'ensonga esooka mu ddoboozi lino bagita inclusion and belonging. Ebimu ku bintu ebyaleeta mukama waffe Yesu Kristofa okujja ku nsi kuno is for everyone okumuleetera okuwulira nga they are included mu creation plan ye, ate nga they have a sense of belonging. Ekintu ky'oyinza okusinga okukola mu bulamu bw'ensi eno kwe kuleetera omuntu okuwulira nti naye ekitundu ku bigenda mu maaso. Omuntu yenna kwe kumuleetera okuwulira nti naye ekitundu ku bigenda mu maaso, ate era ye belonging, awulira nti mu Luganda bakiyita batya belonging, alina obwannannyini era kitundu ku bintu ebigenda mu maaso, because all of us look for that sense of belonging. Nze nali orphaned boy, amaka mangi ge twabeeramu olumu abantu ne baturejectinga, naye n'owulira nga ndooza gwe tolina woolina kujja obulamu obumu bw'abantu abamu. I used to be very shy, nze natyanga okwogera mu bantu, naye ng'ekintu kye nnoonya, ndooza kye nali neetaaga ebiseera ebyo saakinoonya, it's for someone to include me, it's for someone to make me feel a sense of belonging. Ebimu ku bintu by'oyinza okukolera omuntu at such a season as this, nga tuyingira n'omwaka ogujja, ye gwe ekisooka okuwulira nti Katonda yakufuula kitundu ku nsi eno era yo. You have a sense of belonging. Oba mama wakulesa oba tata wakulesa oba kiki ekibaddewo. The issue is naawe oli wa muwendo ku bigenda mu maaso, and you have a belonging in the Lord. Amen. Banji kufe twajja tetulina atumanyi, tetulina atwagala, naye Katonda atubedde okubeera nga we have a sense of belonging. Ekyo bw'oba wakifuna weetaaga obeeko gw'okiwa. Nina ebintu olumu byengoberera ne binkwatako. Waliwo mulenzi awo bamuyita Bruno K. Somehow simanyi nakyampalula ne mpikinga interest mu story ya muyimbi kyoyo. Ono gwe yayambye Jose. Oyo gwe ya picking up Oscar. Olumu abamusitera following, and I picked so serious interest. Omanyi how it feels okukwata omuntu nawulira nga kitundu ku bulamu obw'abalala nabo be balina okubeeramu. For me that was a beautiful gesture. It was a beautiful thing. Singa buli sekinomu kufa abaako omuntu gwakolera ekintu ekifaananako bwekyo. Omukyala ali awo bamuyita Hajat Shania. Yajjako yalaba famire eri gye ntera okuyamba ya Jaja Rose. Nangamba njagala abaana abo batwala mu ssomero. Era ne mutwalayo n'aba registeringa. Kati gyo nabadde neebase nankubira esimu nanga Farida, ngenda kuteerako ssente ogenda oshoppingira ejjajja. Then abaana njagala kubadda mu registering egera amasomero gye gagenda okuddamu. Nampereza emitwalo 8. Nemukubira esimu ne mugamba za school requirements, nakala nedda genda bagulire bye beetaaga okulya biki. And abeera akuceekingako abayinaako in relation. Yabalaba bulabi nga amataddeyo ku mutimbagano. Nagamba I'll take those kids to school. Naye ng'abaana bali mamika so mu babiri. Ekyo kirungi eri abantu nga banoonya ani abaleetera okuwulira nti nabo kitundu ku bulamu bw'ensi eno ne ku bulamu bw'abalala. People desire to feel included. Ekyennaku kye tulina eri abantu abalowooza nti eno ensi yaabwe bokka. They need to exclude everybody and include themselves alone. Do they intend it? There are people who are intentional in that. Ayagala aberenga Farida yesi kitundu. Talina kunyumirwa, talina kubeera kitundu kubigenda mu maaso. Bo nga kwegamba balina kakiliki kaabwe balowooza obulamu obw'ensi eno bwatonderwa bo bokka okubeera mu bulamu nga bwe balimu. Everyone should feel included mu bintu ebigenda mu maaso.
kubanga at a certain point abo abantu bo excluding ojja banoonya ng'obeetala. So buvunaanyizibwa bwange ng'omuntu okufunayo abantu ben feeling so special. Exactly. And included. Ne wabeera omu bw'ati. Nkugambye kuba buli lwolowooza ku binene bijja kulema. You need someone to feel kati season eno kalibe eddoboozi from mwasuze mutya to whoever is watching us. Make someone feel a sense of being included and belonging. Leetera omuntu okuwulira nga wamma nange ndi kitundu ku kyalo kino ku family kubalina okusanyukira mu season eno kubalina okwambala kubalina okulya ku muceere kubalina okulya ku nnyama kubalina okubeera nga balina abalowoozaako. Teri muntu Katonda gwe yatonda mu nsi muno nga ye yalina okunyumirwa yekka with the exclusion of others. Omwoyo gw'okulowooza ku balala mwoyo gwa bwakatonda. Kyova laba yeewuunyisa kubanga n'okunyiizaanyiiza ne b'otayagala abatonnyeseza enku ne b'osinga okukyawa kuba nze singa nali Katonda nsinga nene ensi yannemadda waliwo bw'ogamba naye oyo yeetaaga miggo naye nga ye akyamuwadde ebbanga ery'okumusaasira. So make someone feel a sense of belonging and being included. Kikulu nnyo season eno kikutambulireko kubanga naawe you want to have a sense of belonging. Katonda ensi yagisanga we are excluded. Sitaani gyagenda otusuula wabi n'agamba mwenna muli bantu bange mwenna njagala okubanunula. Okwagala kwa Katonda si buli muntu kubeera nga alaba ennaku alumwa azikirira asaanawo afaafagana asosolwa asaanyizibwawo. That's not a heart of God. The heart of God kwe kutunuulira serunjo ginagaana naye n'oyo mwagala n'oli mwagala. Bino ebyokusosola mumpi muwanvu wa kino kiri ebimu ku bintu ebyali bintamiza internet eyo be bantu from a very muvinavuma averi muvinayogera byayogedde anti Dembele eryo Dembele. Naye I want to tell you ekigambo ekyo ekifaananako bwe kityo Bayibuli egamba Katonda tasekererwa omuntu kyasiga kyakungula. Era Bayibuli egamba nti temulekangayo okukola bulungi kubanga ebiro birituuka ne mukungula nga temuzirise. Amanyi waliwo abantu abamu tebamanyi nti ebintu ebibetuuseeko the misfortunes that come one after the other is a result of the things that they've been doing to others. Ekyennaku kiri nti bo ne bwe baba babyekolera nga balowooza babikola ebyebibi babikola abalala nti babikola naye mu kubikola kwabyo kyenjagala okuleeta kiri bwe kiti birondoola n'abaana abatabimanya. Olaba kati bino ebintu byoliko nokyalira famire noya waliwo abaana b'omukisa gwe balisanga nga tebasabye nnyo naye nga nabo beewuunya bano abantu abatukolera ebirungi lwaki babitukolera. It's because of the seeds of their mother. Buno obulamu bwe tuli mu nsigo buli muntu gw'oleeta okuwulirwa nga bambi naye ayagaddwa bambi naye afiiriddwako bambi naye asanyusiddwa. That's not a temporary seed. Eyo nsigo ya generations. Kyova olaba olumu tetwetaaga nakola bintu lwa muntu tusasula. Eri abantu abalikola abaana bange obulungi lwa nsigo ez'omukisa ze nasiga mu bulamu bw'abalala. So season eno eddoboozi eriva wano wootulabira ligamba make someone feel a sense of belonging. Funayo omuntu gw'oleetera okuwulira nti bambi nange ndowoozebwako nange ndi muntu nange njagalwa nange seenyinyalwa nange nsobola okusanyusibwa nange nsobola okufuna treat efaananako bweti nange nsobola okusuuzibwa nange nsobola okwambazibwa nange nsobola okuliisibwa. Ekyo yinza n'obutakola kinene naye kirina omuntu wekimusitula ne kimuteeka n'amanya nti naye gy'ali alina omuwendo gwakyalina. Mu nsi eno Katonda gy'atatondera bamu mwekka naye Katonda gye yatondera ffe ffenna. Nkiddamu Katonda talina ggwanga lye yagabira bantu bamu bokka. We all belong to him. We are all stakeholders. N'olw'ensonga eyo obulamu bw'okwerowoozaako okubeera ow'ekitalo exclusive of others nsigo gy'olisasulira. So you better shun away from it. Naddala mu season eno eryo ddoboozi kkulu. Ensonga endala
ensonga endala bagiyita appreciation and recognition. Kusiima. Appreciation and recognition. Siima abantu ate balabewo. Siima abantu ate no recognition si kye kitegeeza. Siima abantu ate yiga okubalabawo. Okubalabawo recognition kiri kitya? Kiri bwe kityo lwakuba nti olulimi lwakiyayayo. Lwakiyayayo wabere watuyamba wakiri akuweerezeyo ka message. Recognition kye kikwegamba okusiima abantu n'okubalabamu omulamwa nti balina kye bakoze is very important. Is very important. Okusiima Katonda n'okumulaba nti waali, n'okusiima gwe kennyini n'okulaba nti wooli, n'okusiima abalala n'okubalaba nti weebali. It's very important. Kikulu nnyo kubanga abantu buli lwe batasiimibwa na kuba recognized bagwamu amaanyi oba ottattanye kye bayita achievements ze balina okutuukako, oba kyoyagala kye bayita performance olwo kisazeeko obatonzemu ekintu ekirala ekibawa kye bayita regulation. Okubasiima in this sense tutunulidde confirming it to them nti kyokoze tukisiimye. Exactly. Oba oli kulaba byokoze n'atakujja kugamba munange weebale kino naye n'akusekeeterera emabega. Kansooke ntandike na kino. First of all bwe tugamba appreciation, siima bye bakoze, but appreciate first of all who they are. Kuba mu nsi muno ne bw'oli epanka otya tolina gw'olifaanana. Buli Katonda buli muntu yamukola ali unique. Ekyo kyolina okusooka omusiimako nti balina kyotalina. You will never be Reverend Desmond ono gw'olaba wano. Mulala burandi ye yekka mu Ugandan ne bw'omukopa toyinza kubayi. So buli lwobeera wano manya nze Serunjogi naye ne Farida ye Farida. Kakati n'olw'ensonga eyo nsiima ekisooka ekyo kikyali kikulu. N'ekirala olw'okuba kyali tekifaanana kyange kati tetuyinza kukola bye bimu. Kitegeeza uniqueness ya bye tukola yonna erina contribution ku nsi eno kyerina okubeera to be a better country for all of us. Buli muntu mu capacity. Ne bw'obanga omuyamba buyambi siima nti Katonda yateekawo omuntu gwe nsobola okuyitamu. Exactly. Ffe mu psychology batugamba n'omulalu alina bw'oba omwetegereza bulungi aba n'akantu akali positive kalina mu ye. Tulina omukyala ali eyo, of course language ya psychology yagamba alina obulemu ku mutwe tebagala nnyo bayita balalu. Naye omukyala oli bamuyita mulalu in Mukono town, naye omanyi kyatambula ng'akola, atambula akuŋŋaanya obucupa ne kasasira abantu gwe bakola ki? Abantu gwe basudde. Ye atambula abikuŋŋaanya, ono ayitibwa omulalu. Atambula abikuŋŋaanya abironda ate tabisuulasuula. N'abikuŋŋaanyiza awantu wamu n'abyetika n'abijjaawo n'abikuŋŋaanyiza awalala. N'abyokya. Simanyi na gye bigwera naye you will never see her litter anything. Abalamu be basuula. Kakati simanyi ani ne definition y'omulalu ndowooza kati yeetaaga ku revisitinga. Ayitibwa omulalu Mukono benjogerako bamumanyi. Mukyala atambula akuŋŋaanya obucupa abeeyita abalamu bwe basuula ku streets ne bwe bamala gamansa. Abayinza n'okubanga bo bategeera nnyo effect embi ey'akaveera n'ebicupacupa bino okusinga ayitibwa omulalu, naye omulalu abikuŋŋaanya. Kati kye bayita appreciation and recognition kwe kutunya n'ogamba ensi yonna ng'ono emuyita mulalu talina contribution eri environment yaffe. Alonda abalamu obucupa bwe basuula omulalu nga yabukuŋŋaanya. So appreciation and recognition, abantu muyiga okubasiima n'okubamanya nti nabo balinako kye bakoze. Mu family yo gy'olimu even the least amongst you alina contribution, alina kyakoze. So learn how to musiime mu appreciating abantu. Kati omwaka guguno guggwako
leka kuŋŋaanya abaweereza oba abakozi bokoze nabo olyoka obateera akaka ate kati ogujja mujja kundaba guno temulina nnyo bye mukoze mutuzizza nnyo emabega mukoze kino kiri n'okubawo buli kintu ekiri negative kakati gwe n'olowooza nti olwo bamotivatinze nnyo to perform omwaka oguddako learn how to appreciate ekisooka siima abantu ki kye bali buli lwosiima omuntu kikyali otandika omulabamu ebirungi byotalina kubanga tali gwe yensonga lwaki byakola bye byanjawulo kubanga that person is not you. Appreciate who they are kubanga tolifunayo balala balinga ye yeka katonda yewuunyisa teri gwe yatonda ng'afaanana munne ffe tulina ebirowooza nti nayo yafaananyemu Farid oba afaananyemu Sserunjogi naye teri muntu ku nsi kuno nga kyali exactly n'omulala kyali kyekitufuula ab'enjawulo kakati toyinza gamba nti toneetaaga nga ate tolibeera nze ate eriyo abantu nze baneewuunyisa gwe omanyi kyekitegeeza okuraizinga omuntu nga Sserunjogi gw'olaba oba omuntu nga gwatulaba oba omuntu nga Farid ono. Do you know what it means to raise another Farida up to the level ya Farida gwe tulaba? Oba ogenda kwewaayo emyaka amalala nga 10 ate oyinza okutuuka okuraizinga oyo omutuuse ku 3 ng'era tamufaananyi kitegeeza okyalirayo amalala 3. So never play around with the people God has shaped okubeera kye bali. Tozanyisanga muntu Katonda gwa raisinze n'amuyisa mu kyamuyisiza n'amufuula kyali omugendangako mpola kubanga okusitula omulala afaanana ng'oyo oteekwa okwewaayo emyaka egiwera so nga ate omutuusawo era oyinza omutuusaawo n'otasobola kufuna kye wali oyagala mwoli gwe wajjawo kati nga mufuba okusikambula abantu n'okubassa ku ttaka n'okubafutyanka n'okubasekeeterera n'okubamalamu essuubi season eno eddoboozi lino the voice of the season kabwemba ndiyita mwasuze muti eno kanjibatiza erinnya the voice of the season ekugamba baako gw'osiima baako gw'otunuulira nga you recognize them kubanga toyinza kushepinga na kuraizinga oyo gwogezaako okulowooza nti talina kyali nga bakuwadde omulimu addeyo okuva obuto bwe omushepinga abeere kyabeera tuyinza okutuuka ku myaka gye twakuwa nga gwotuleetedde muyaayi nga gwotuleetedde mubbi naye ng'ono gw'obadde ojjawo tomanyi na investment Katonda gyamutaddemu kumutuusa wamutuusiza gw'otuuke w'osobolera okumwogerako. Learn how to appreciate and to recognize. It's a voice of the season. Eyo voice nkulu nnyo nkulu nnyo. Ensonga eyokusatu ne bw'oba tomwagala otya omuntu ne bw'oba tomwagala there is always a positive thing about the person. And that's what mu psychology ekyo kye encouraginga nti omuntu is it true toyina yadde kantu katono bwe kati kalungi komulabamu era ensi netushepinze kubeera bwetyo ekugamba nti oli ye mubi gwe wekka gwe mulungi oli ye ono ye yasinga okola obulungi ono mubi nnyo ono ye mubi nnyo ono mulungi nnyo kyekituleetera okuba judgmental bali baboonoonyi babi bagenda mugeyeena ffeffeffe beggulu ffeffeffe kino kyaffe kiri kye they don't belong to this ffeffe batuufu ffekka buli akava eno ke katuufu. You're seeing the politics that is going around in the country nze waliwo olwentunuulira ebintu bw'otunulira ba extremist opposition n'obalaba nga bo be batuufu abeeno bo babi nnyo tebalina kye batugamba bw'otunulira bali mu gavumenti ne yero waabwe batuufu abeeri tebalina kantu kalungi konna. That is not being objective. Obwongo obufaananako bwe butyo bwetaaga kusiimuulwa mu nsi muno kwegamba learn how to appreciate and recognize people. Tobeerawo ne weerowoozangako okubeera nga gwe mulungi wekwootya gwe watondebwa ofaanana otya ate tobeerangawo n'olowooza abala nti they have nothing positive at all. Tebalina yadde kalungi ka contributing eri ensi eno eri famire eyo okikakasa omukazi oyo gwolina talina yadde kalungi konna tolinako omulabyemu oba omwami oyo talina yadde n'akamu. Njagala okutegeeza
ekyo ekigambo ekifaananako bwe kityo njagala kiveewo. Wamma gwatulaba, this is the voice of the season. Olina volume gwe, olina ekintu ekirungi ekikulimu. Ngamba gwatulaba, olina ekintu ekitalina kirina, kyanjawulo, kiri unique, weetaaga kizuula otegere nti wamma ekitanfaananya Reverend oyo gwendaba kwe kubeera nga nina ekyenjawulo kyatasobola. Gwatulaba olina bingi nnyo mu mbeera gy'oyitamu byosobola nga sibisobola, kyokka ng'ebyo byosobola mwe muli omukisa gwo n'omuwendo gwo n'enzigi ze enzigule n'abantu ekyo ky'olina nze kye sirina kye baagala okunoonya, kubanga kye nnina ate nze kyange bajja kinoonyeza wange, naye gwe ky'olina kya muwendo kya njawulo. Ensi ne bwe kubalamu amaanyi gatya, learn how to appreciate yourself, learn how to recognize yourself, learn how to appreciate others, learn how to recognize them, learn how to appreciate God, learn how to recognize him. Wow. Ekyo kikulu nnyo. Okikkaatiriza nnyo. Otuse ne tuweesa ba ex ebirabo. We have to appreciate them. Yes. All right, we're taking another break. Tubaawo tukama wewoza otubulira butya naawe message kijja ogenda okuyingira nayo mu mwaka omujja. Namba 706 14 19 98. Tukomawo. For keeping it more simple, kwetuli both on Spark TV and NTV, so ngane ku Facebook, so tulaba live together with YouTube. Tuline Reverend Esmond Serunjoji, tunolide nako enkulu, and what messages are we moving with into 2022? Esubi okwagala n'okukkiriza bibe bimu ku ebyo byoteekeddwa okutambula nabyo ekiseera kyonna awo ojja kumalako. Yes, the other message, Reverend. Yes, the other message, bagita trust and accountability. Omanyi omuntu atalina mbalirira. Embalirira njiina wani mwa Katonda wange, w'abantu bange kunze. To yourself, to God, na buli muntu Katonda gwe yatonda mu nsi muno. You have to be accountable to them. Oh, really? Kakati gwe kankubuulire ekintu ekisinga okwewuunyisa. Kiri nti kati gwe Farida fefe tukulina mu stake. Nino okwennyonnyolangako buli kaseera. Si kwennyonnyolako. Oyinza okwesanga nga lw'oyambadde obubi tolina right eŋŋaana commentinga. Kuba sinze nakugamba ojje mu kingasa nentandika okukusuubira mu direction engasa nenkulaba ng'otandise obutangasa. So you are accountable to us. Okubeera nga bakiyita trust and accountable, obwesigwa n'okuba ng'okimanyi nti waliwo abantu ab'okuwa embalirira. Basooka ye Katonda, gwe kennyini n'abantu abalala bonna n'ensi. We are accountable to this world. Fe olumu otambula ekiro muntu n'agamba Reverend olagawo ekiro kino. Tomugamba leka naawe kuntawaanya ombuuzanga ani. Akubuuza oli Reverend olagawa. Obudde bunkutte munnange. Nga jjo bwe natambudde ekiro ennyo. Nfunye omutawaana ku obudde bunkutte munnange mwannyinaze yanfuddeko. Tebimukwatako naye toli Reverend wo. Oli Reverend we. Ekyo kwatako kimukosa. Ngati eriyo abantu betugamba bannange mubeere beesigwa, bannange twagala embalirira ne balowooza tubamanyira. Tetubamanyira. You are supposed to be accountable to God and to us and to the people God has called you to be accountable to. Muteekwa tuwambalirira. The voice of the season etugamba ffe abantu Katonda be yatonda in his own image. Okubanga tubaako embalirira gye tuwa abantu. You must be accountable to someone. Okitegedde? Olina mukyala wo bw'akubuuza olagawa. Tali mu kugezaako kutawaanya. Otekwa muwambalirira. Nze abaana be bamanyi okumbuuza, Daddy, where are you going? Ngenze ku TV. Okitegedde? Ne batunulayo balabo baddala kituufu kwoli. Kakati ffe tugamba abantu
nti the voice of this season eddoboozi ery'ebiro ebifaananako bwe biti oba oliawo ne generations ezigenda okujja tulibeeraawo nga baquestioninga abasajja bano n'abakazi baatugasa ki. We must be accountable to God neri omulembe Katonda gwatuyitidde gwe tulimu. Kati seba abantu bwe babuuza bye balina okubuuza toga nti tebibakwatako mukole byammwe mufe ku byammwe tetufa ku byaffe. Omuntu eyayitibwa tuleme kufa ku bibye teyatondebwa. Bw'otusitamira tositamira nze kana abaana bantu. Ekyennaku kiyinza n'okuba oba inspiringa nga simanyi onkwatako ebintu buli kya busiru kyokola kirina be kisiriwaza na buli kya magezi kyokola kirina be kigeziwaza. Kakati you are accountable to us. Toga nekolera byange tebinkwata tolina bibyo bye weekolera. Genda bakutondere yensi gy'onobeera weka nga gwe weewaako embalirira ke wajja mu Uganda muno. What concerns you concerns us. Okitegedde? Otabuse. Ye kuba byokola bitukwatako. Abaana baffe tulina kulwanagana nabo lw'abantu beeyambulira ku mitimbagano gino. Omuntu yeeyambula omwana wange amulabye. You have to detoxificate. N'omuga omuntu tayambala bw'atyo. Kakati gwe temumanyi na mirimu gye mututeekako nga mutuseera misana. Ayenze banenewuunya eno gye twajja. Feri eri munnange gye twakulira mu kyalo n'abasezi baseranga kiro. Abasezi baseera kiro. Naye mwe abatweyambulira misana tukunga n'okulaba tulaba. Bantu mwe mutusezenye muli basezi ba misana. Twalabanga ku basezi ba kiro mwe mutuseze misana. So that's why tugamba obulamu bwo at such a season as this ng'oyingira n'omwaka ogujja njagala otandika okweraba mu mbeera efaananako bweti nti otulinako embalirira nga nange bwe njikulinako. Abaana b'ennaku zo buli gwe balaba naddala mu public is their role model. Buli omu role model waabwe. You're my role model. So and so is my role model. So mwe ng'abalabyo b'abazadde b'abaana abo musuubirawo ba role models b'abaana bammwe okubanga bakola ekyo mmwe kye mubasuubiramu abazadde b'abaana abo bateekwa okukola kye tubasuubiramu. Abaana bammwe lwaki temufuba okulanga mmwe ba role models baabwe. Ati we are their role models. Kakati tubinkana n'okubeera ba role models gye bali ate tutunka naawe nga bye tubateekamu ofuba okubisiimuula. Kati kyova olaba obulamu bwo tolina kufa ku ggwe weka. Abaana bano beetumiikiriza bukeera njagala nnyo okwewaka ekizampo bw'ogiwa ku balala. Bukeera ku makya Farida abaana bano beetumiikiriza ng'owange either awasiza woba owuwa awasiza wange. Olaba bw'otali concerned eri abaana bange ngoga ebyabo tebinkwatako era nembalirira bagende bagiwe bazadde baabo. Kale embalira gye baba bazadde baabwe ne weesanga kye wali ogoba kyennyini mu baana bo okyaniriza misanatu. You are accountable to us. Okuva ku pulezidenti w'eggwanga lino okutuuka ku ffe ffenna abali wano okutuuka ku muntu asembayo you must be accountable to us. Mpozi munoonyeyo ensi etali yemu mugende mu yammwe gye mwewaako embalirira nga yammwe mweka. But as long as you're here nga tukyali balamu we shall keep pushing the message timutulinako embalirira. God never positions anyone for nothing. Buli Katonda gwateeka mu kifo you are an inspiration, you are an influence. Olina ekiva ku ggwe nga kigenda eri obulamu bw'abalala. Olina abantu b'olina okublessinga so nga bw'oba toba blessinze era bw'obuza bangi. Nze nga nakedde ku makya n'enkola ekintu ekimu abalala teweetaaga babuuza. They will just follow Reverend Desmond kubanga I will be a point of reference nti naye yakikoze naffe tuteekwa kukikola. Kakati n'olw'ensonga eyo mukwano gwange 2022 ne season eno gye tulimu manya nti you are accountable to God. Number 1 olina embalirira gy'olina okuwa eri Katonda, olina embalirira gy'olina okutuwa kubanga okugenda mu maaso kw'ekkanisa zaffe n'eggwanga lyaffe ne famire zaffe n'abaana baffe it is everyone's responsibility. Buvunaanyizibwa bwa buli omu. Nze nina abantu nga tebagambye bazadde baabwe naye nga bawulidde nze nga njogera ne bajja gyendi. Nina nejje yankubidde just yesterday nambulira obulamu bw'abadde ayitamu kubanga yandaba wano Spark na Quen TV
yandaba wano nawulira nga ali inspired nankubira essimu kati mmwe fe olw'okuba twetaddewo tubeere n'embaliriro eri obulamu bw'abalala tuleme kweweebuula naffe ekyo mukitukolere abaana baffe ababalaba nga naffe bwe batulaba n'ova wano ng'omwana osobola omutuuza n'omalako puroguramu ya mwasuze mutya nga teweesittadde n'ezzadde lyo naffe mutuyambe naffe mutuyambe tubalinako embalirira nammwe mugitulinako so be accountable tewetaga muntu yenna kumonitaringa you need to self monitor yourself otegeere nti nina abantu abangoberera abandaba benetaga okuwaako embalirira that's why you're positioned where you are omuntu atalina kyatugamba era gwe tutalina kugoberera katonda yamuleka mabega sitaani taliiwo kakati gwe kasitoovaayo n'olabikako bweti tedono kigamba abaana mu kyaki kasitoovaayo ne weteeka mu worship team simanyi gwakulembera praise simanyi gwakulembera kino oba buli muntu akwogerako alina right ekwogerako si ffe twakutuma ove gyova ogenda ojja otweteeke mu maaso wandibadde bw'oba toyagala kutuwambalirira yakyoli gye tuli wandibadde wasigalayo gye wasigala era abantu abali eyo tetulina kye tubabuuza naye ngoze mu maaso g'abantu okutta akazindaalo okulembera abantu oyambala esiriiti ekukomya eno otaddemu akantu kali skimpi okutta omuzindaalo otukulembera mu kyaki ofaanana nga bw'oyagala tulina right eyogera yadde eddoboozi olina ddungi oyambadde bubi yadde otukulembedde bulungi naye leero malala oyolesezza malala atayagala kumwogerako nakutuwambalirira toddamu kwerabisa mu maaso gaffe ate totugamba nti temungoberera tujja kugoberera kube kwampaka sigwe watugamba otugoberera sigwe alina otugoba kuggwe obutakugoberera nze nabagamba mungoberere nze nabagamba nze neereeta gwe watuweteeka mu maaso kakati nze natandika okugobera puroguramu eno nga sinaba nakulowooza nti olunaku lulikya nempitibwako wano kakati tolina right engamba togigoberera bwoba toyagala kubeera tewampa byansukako tolina invitation gye wampa kugigoberera kakati tobaako kyoŋŋamba ku butagigoberera kati bwenjivaako giveeko abalina embalirira baba nagituwa bajje you have to be accountable to us kubanga olina kyotutaddemu ffe ne tusikirizibwa okugoberera tolina right ekitujjako kubanga kyetwakumanyirako sigalaawo kubanga buli lwotagala bwoti otutikka omugugu ogw'obutabonabona naawe wekka naye ne betuze tugoberera nabo so beera muntu wambalirira everyone katonda gwatadde mu nsi muno alina ekintu kyamutaddeko ng'ateekwa okuba accountable ateekwa okuba nga alina embalirira eri ensi yaffe eri abantu b'okulembera eri famireyo eri mukyalawo eri environment gy'olimu togamba nyambadde byange nze nkola byange nze nkola byenyumira tewayitibwa kola bikunyumira byokka nabikusanyusa byokka naffe bituleetera okwenyumirizaamu n'okusanyukiramu n'okweyagaliramu layini wakati awo tugikubawa wakati w'ebyo ebikusanyusa n'ebisanyusa abalala ebikola ki oba tewali layini yawo you shape yourself waliwo standards z'ensi eno nga teziriiko bibuuzo bw'oba weeyisa bubi oba weeyisa bubi period teri muntu akola kintu kibi atamanyi nti kyakola kibi ekyo kyo katonda yakituwa I want to tell you Farida gwe wakati wo nange the day you mess there is a voice that communicates to you kyokoze kibi awo bye awo se awo abantu okubye babwerere awo abantu obayisiza bubi oyo gwoyisiza bwo tesibwa obadde olina omuyitako okitegedde oyo gwokoze kino si kyobadde olina okumukola that instinct olumu nali ne mutabani wange nga tuli mmotoka tuvuga nga bamuwadde omutwalo gwe gye twali tuli eyo ne tuyita ku mwana wa street twayita ku baana ba street si bangi naye there is this particular girl yamusaba bwati sente nga emmotoka etambula mpola mutabani wange n'atandika okukaaba namuga why are you crying
Daddy, I want to give money to the other girl. Please put down the screen. Nienga n'okukikola akikola akaaba. Nenga simugaanangako kubawa sente. Naye lwaki this particular girl amuleetedde okukaaba n'okubanga n'okumuwa sente azimuwa. Na mutabani wange, I almost cried also. Samuel, ne mugamba, but why are you crying? Just give her the money. No, Daddy, I don't know. But she needed the money. She really needed the money. Naye twayitako ba street children bangi who really needed the money. Naye ono yamukaaba. Eryo ly'eddoboozi lye twogera naawe on this end ku mukutu guno kw'otulabira. Mwasuze mutya? Njagala okubuulira bw'okola ebikyamu totulimba nti obikola tomanyi. Omanyi era okimanyi nti embalirira gy'olina okutuwa bw'ogituwadde omwaka oguwedde si bweri badde erina okubeera. Terezaamu, you know who you're supposed to be to us. Okimanyi. Era Farida toyinza kuŋŋamba nti gwe tomanyi ky'olina kubeera gye tuli. Fe abagoberera tewaba kulya sente. Munda mu ggwe waliwo olwokola program nogoba bino leero mbikoze ntya. Nga terinakugambye there is a voice in the inside of you eri kugamba, I think I needed to do better here. I think I needed to do this. Nogenda ne wiiki yonna nekigitta. Nogenda n'owulira ng'ogamba kiki kye nakoze mu program olwaleero. Lwaki? Eryo eddoboozi ligezaako okugamba olina bw'olina okuwa embalirira. Ng'omulimu gwo gwe nakuwa n'obuvunaanyizibwa bwo bwe buli. That is a voice lyenjogera eri bapastors. Kyova laba abamu bwe batagala bye batagaddeko tulina right ekwogerako. Si ffe twakuyita obeere omusumba. Bw'oba oyagala ddayo obeere eyo mu kibira obeere n'emitingi eyo ate nagyo olina ogiwembalira kuba nagyo bw'ogisaawasaawa nagyo gijja ku reactinga. Eno ensi Katonda yatuyitira kugiwambalirira. Bw'obeera musumba n'okola ebitali by'amagezi, we have a right to talk about you. Ebitakwatagana, we have a right to talk about you. Kiki osumba bantu. Omwana wange buyinza okukya nagwera mu kkanisa yo. Kyatwala n'atwala nti you've heard about the messes. Abantu ne bagenda obasiga amafuta omuntu n'abakwatira amabere. Ne bagenda obasiga simanyi bakola ki omuntu n'ababbako sente. Abantu ne bagenda obakola biki omuntu n'akola biki. Abantu obwenzi ne batandika busaagira mu busaagizi kumpi butongozi officially. Kakati gwe n'ogamba temulina right eyogerako, temulina right ekola ki. We have a right to talk about you. Lwaki? It's not your life, it is our life. Gwaberewe ekikutuukako tukimanyi. Olaba abantu b'otamanyi ne b'omanyi nga bajja nga tobayise. Gwe abagamba bakwagale. Gwe abagamba batandike okufollowing. Kitegeeza there is something that is attractive about you. Nga tekyabwa Katonda. Nga Katonda naye muli, do you know hearts communicate? Emitima giwuliziganya. Ne bwe tubeera no nga tusirise ku program eno nga tetulina kye twogera, our hearts communicate. Era waliwo omuntu gw'oyinza okutuuza wano n'ogaba naye ono yaze naye ebiruba kiki ekyamubaddeko, because the hearts communicate. Era bw'oba olina omuntu gwo n'amala atuula wano n'omulabamu ebituli obanga olina particular feeling either gy'akulinako oba gy'omulinako, you'll feel it at heart n'ogaana eba naye ono nno kanjira mulindako mukomyawo. Sibitegedde ebintu bye. So n'olw'ensonga eyo, our hearts are communicating with your hearts. Naddala nga Katonda alina waakutadde on what they call a mountain of influence, either education, either politics, oba family. Buli omu w'oli otulinako embalirira, naffe nga bwe tugikulinako. N'olw'ensonga eyo bwe tuba tukwogerako, kakati gwe oba tuyagala kwogerako, sala amagezi agagenda mu nsi gy'olibeera nga tolina gw'olina kuwambalirira yangeri gy'obaddemu mu bulamu. Trust and accountability. Trust and accountability. Obwesige nga bwe twakwesiga naffe bwe twekolako okufuba okulaba nga tubeera beesigwa. Nga tubeera beesigwa eri abalala, era tubawa embalirira. Era waliwo abava wano
aba commenting ne bagamba leero either reverend akoze nnyo kino oba akoze nnyo kino oba akoze nnyo kiri. Me I don't take that negatively. Of course waliwo abasussa n'abakola ki n'abakola byonna bye bakola mu butaba nambalirira eri muntu yenna ngera bayogera nga abantu abatali accountable abo nabo gye bali. Naye ffe waliwo ebintu nga gye bakoma bitu commentingako is the more we spice up ourselves to be better. Tetwali bwe tuti. We are products of people that have commented and talked nebogera and we take advantage of such things to shape ourselves better. Kati obwesigwa n'embalirira otulinako embalirira nga naffe bwe tugikulinako. Kyoli si kikyo wekka. Kyoli ku kyalo kwoli. Your progress is our progress. Your success is our success. Your pain is our pain. Gwoloza omuntu bwakuyingira n'akutemula kiki ensooka okulowooza. Eyatemudde ono taddako nze. Okitegedde? Kati yensonga lwaki onkwatako. Bwe bakuba amasasi ngamba Sserunjogi waabwe atalina yadde embwengo oberera mu motoka olaba bakubye gwe olwonze. So n'olw'ensonga eyo trust and accountability. Otulinako embalirira nga naffe bwe tugikulinako. Kola ebintu ebigwanidde gwe okutuwa embalirira etegerekeka eweesa Katonda ekitiibwa. Ejja mu environment yaffe. Ejja mu mpisa zaffe ez'obuntu ze tutambuliramu. Ebintu ebimu tebyetaaga rocket science. Naawe ebintu by'okoze omwaka guno bimanyi. Ngera bw'obireflectingako omuli oddayo in your most quiet moments in life n'ogamba sandikoze kino naye ng'okikoze. Otuweeko embalirira omwaka guno oguddako. Oberenga you are accountable to yourself, to your God and to all of us. Kuba Katonda eyakuleetera obeere wamu naffe gwe kutuwaako mbalirira era kyekikuyamba okubeera in check okumanya nti kino kyenkoze Sserunjogi kimunyiziza, Farida kimunyiziza, omulabi oyo omulungi kimunyiziza, kankiterezeemu. Kyekitukugira okukola ebibi. Yes. Ekyo kyekitukugira okukola ki? Kubanga manyi wali omuntu ayanneetekamu obwesige. Exactly. Andaba. Kale katudde tuwummulemu katono. Tukomewo ensonga tukyalina endala nyingi. Si nyingi. Weewaawo. Tuwummulamu katono. Tukomewo please on Owen. Alright, tuli mu kitundu kyaffe ekisembayo tulina Reverend Esmond Sserunjogi tutunulira obubaka obw'omugaso ate obw'omuggundo bwe twagala otambule nabwo okuyingira ennaku enkulu n'omwaka omukya. Yes, Reverend. Kali accountability, trust and accountability. Kasimye nno. Trust and accountability. Bali tibamanyi mbu. Be accountable to almost everybody. Olunaku lwokeera n'ogaa ndi Reverend. Kyaki ekuvunaanyizibwako. Yes. Era ffe kino kye tukola. Ffe olumu baali batuteereddeyo ne gye bayita Holy Acre. Nga famire yo okuziika balina kubala kusaba eri kanisa. Anti famire yo bwekuzaala n'obeera Reverend oba tokyali wa family. So you belong to the church. You belong to, not church, to everyone. Tumalina okuteekebwa everyone wanaakula. Batakkiriza n'omulogo alina right ega Reverend. Ekyabadde kikuvuza speedi bw'otyo kiki? Ekyabadde kikutwalamu bwenzolekewo Rachel w'omu bw'atyeka kiki? Togaa tebinkwatako biki? Nze Rachel gwe bamanyi. Ekyamukulesawo ogende mu bwenzi kiki? You are accountable to us. Mwaliyo nga muwasa tetwaliyo. Yewa mutulaga. Ekyakuleetera okubeera mu kifo mw'olina otugasiza ng'ate totugasa kiki? Kiveemu abatugasa babeerewo. By'obeera tobyebeerera obitubeerera. That's what God has shaped you and molded you to be who you are. Singa wali oyagala kwekolera bibyo tojja. Wandibadde osigalayo eyo gy'oli ne weekolera ebibyo. Naye platform kwobeera ne tutandika okutunya ne tugamba omuntu ono alimu omulamwa. Nga bwe tugukulabamu
tulina n'okwogera ku birala ebirina okwongera okushepinga osigale ku mulamwa. So kkiriza tukwogereku, tuteekwa kugambako. Tukkiriza. Kaakati waliwo ekintu kye bayita growth and learning. Nakyo kintu kikulu nnyo. It's the voice of the season. Ng'olowooza ku bintu ebimu by'olina okubeera omwaka ogujja ne festive season eno ng'ogiyitamu. Kikulu nnyo okubeera mu environment mw'olina ebintu bisatu: where you grow, where you learn and where you develop. W'okulira, w'oyigira, w'okulaakulanira. Era obulamu bwo bwetooloozenga nnyo environment efaananako bw'etyo. Tokkirizanga kubeera mu kifo nga tolina ky'oyongera kiyigako. Kitegeeza ogenda kukona n'oguba. Kakati buli wantu wonna w'oli Katonda yatuyita. Ensi eno Katonda yagisanga alyoka aleeta omwana we Kristo okutufiira ku musalaba. Yagisanga ensi tekyalina byeyetaaga byeyiga ebirungi. Kakati n'agireetera okubaako byeyiga, okubaako enkulaakulanamu ng'egenda mu maaso, okubaako engeri gy'ekuliramu ye. Environment yonna gy'olibeeramu ne bweguba mulimu kasita obeera nga ku mulimu nga toyiga, tokula, tokulaakulana, omwaka ogujja noonya omulala. Ate bwe mba ninako bibiri for example kimu nga tekiriiwo. Ate kiriwo. Nga ki ekitayinza kubaako? Nga toyiga? Kwegamba nga kyolinako olina kuyiga nakukula kwokka. Tokula okulaakulana. Ku byonsatula ebyo ojjako kimu olaba oba ebirala weebiri. Ngambye kuyiga, kukula nakulaakulana. Kati growth twogera ku maturity. Ate ekigambo maturity mu luzungu kitegeeza qualitative growth, okula n'omutindo. Bw'oba toyiga kizibu okuba n'omutindo ogukweyongerako. Kubanga abantu bonna who are qualitative in their growth baba baagala nnyo okuyiga. They love to learn. Baagala nnyo okuyiga ne batuulako ne bayiga ne batunulira abantu nga balina ebintu bye boogera ne bayiga. Ffe kye kitusomesa ebitabo ne kitusomesa ebintu ebirala bye tusoma is to acknowledge nti eriyo abantu abagezi naye naffe twetaaga okwongera okuyiga. Olunaku lw'olibeera mu nsi yongolooza gwe firimu star, ffe twakula tulaba firimu. Naye olunaku lw'olibeera wonna w'oli nga gwolooza gwe kafulugo oli firimu star, gwe tofa, gwe muvi weneggwerako tekwa kubanga okyali mulamu. Akati gw'omanya okukulako okuzibu. Muno mu nsi temulimu firimu star. Okuggyako Rembo. Teri ali omu firimu star ye Katonda. Ffenna we need each other. Movie eno okuggwa obulungi ey'ensi. Eno ensi gitwale nga firimu. Abazannyi abakulu yeggwe nange. Ffenna tulina okuzannya obulungi movie eggweko nga ffenna tetufiiridde mu nsi muno Katonda gye yatuyitira. Okufa kwenjogerako is not physical death. Naye okufa kw'omulamwa n'ebigendererwa byaffe Katonda bye yakola ki? Bye yatuyitira. So teri firimu star nti gw'oli kafulu era gwe wekka gwe mumanyi, gwe wekka gwe mugezi, gwe wekka gwategeera. Ogundi gwe oyinza okulowooza nti otegeera nga tennavaayo bategeera. Oba oyinza okulowooza nti gwe wekka gwategeera nga tonnavaawo okko kuddawo omulala. N'abategeera bayinza okujja mu maaso go ne balaba nti gwe ate olowooza otegeera nyo nabo ne bagamba waayi tumuleke agende n'okutegeera. Era olunaku lwewalowooza nti otegeera nnyo actually lwewatandika obutategeera. Nga gwategeera weka. Teri mu nsi muno muntu ateetaaga the wisdom, the intelligence and the knowledge of others. Kati tobeeranga mu kifo oba n'abantu bonna. Nze ntera okugamba abantu ne mu kyaki yange nabagamba bw'obeera wano nga tokyalina ky'oyiga nga nze nkusumba, tokyakula, tokyekulaakulanya, naye nga nze nkusumba, noonyayo ekkanisa endala ekugasa obulungi. Eno tekyakugasa. Nkusumba ntya nga tokyalina ky'oyiga, tokyakulaakulana, ng'era nze musumbawo. Nze
you look for another pastor. Ate ekirungi kyaffe mu structure yaffe ffe tetulina kanisa mbu yange nagijje mu maanyi gange mu ssente zange ffe kanisa ya Kristo. Nakyo vula omusumba bakutuma ne bakujjana ne bakutwala n'awalala. Olunaku lwobeera mu kifo ebintu bibiri, either tandika okuyiga n'okukula n'okulaakulana, oba bw'obigezaako ne bigaana eyo environment ekuleme gidduke. Kubanga ekitundu kyo ani abalemeddwa, gwe abalemeddwa bw'odduka n'ogende wala wabaawo enkyukakyuka oba awoobera oli waba wakulemeseza abanabbo nga bayigirawo era bakulaakulanira ndiko ekizibu. Omuntu atayagala kuyiga gwalina ekizibu. Naye n'ekirala esobola okuba environment eriyo ebintu bye tubeeramu ng'eriyo abantu tebaagala obeeko kirala kye weeyongera kuyiga, kye weeyongera kweyongerako mu kulaakulana na kye weeyongera kukuliramu qualitatively. Bakukugira osigale okubaako nga weewakoma weewo. Kyobalaba kati ffe mu ministry yaffe gye tulimu waliwo ekintu kye bayita creative media. It's a creative ministry. Tuga otaddewo kyekipya. Omwaka guli guweddeko yeggwe Sserunjojo wa bulijjo gwe tulaba. Tojja tukolera bintu mwaka ku mwaka nga byokola biyinza okuba byebimu naye nga biri spiced up. Ojjukira ne twali twogera ku relationship ne nkugamba abasajja baagala nnyo kye bayita variety. Abasajja ne bwe mbanze nina Rachel wange ye Rachel y'omu, but she has to spice up herself. Siga mnange we namuwasiza akaviri nga kagwana kuliso bane munengeredde kalina akaviri akagudde kuliso mweruyeru yoyo wange oligino okuva mu ntandikwa spice up yourself. Bamupya gyendi yadde gwomu. Kati oyinza n'okuba mwasuze mutya ogikola naye tetuyinza gamba nti the first program that we watched eya mwasuze mutya nakati gye tulaba ebintu bigenda biri spiced up. Ku luno n'oleeta kino bafaizo mubanja embuzi oba kiki, ku luno n'oleeta kino ku luno naye faizo wanditusizeemu embuzi ya sekukulu 1 million got naye kyengezaako okugamba yatuwadde ka juice ka Friday. Kalwa faizo sinywanga ku juice wo ati ojjojje ku Friday story naliwo wano ku Friday lwe naliwo lwotamuweereza faizo weddeko naye kyengezaako okugamba ensi yeetaaga people that spice up themselves okubanga bayiga bakula, that is maturity growth, ate bakulaakulana environment yonna oba yabakozi oba yenki oba kyolimu bw'oba obadde stumbling block towards people learning, growing and developing kiveeko kiriza gye bakoma okubeera ekyo gye bakoma okugaza. Archbishop yaŋŋamba the most reverend Dr. Stephen Samuel Kazimba yaŋŋamba nti Sserunjogi saagala mbeere bulungi nzekka era nkulaakulane nzekka mujja kunfuukira ekizibu. Bwe munaamwagala sukaali nga mwagala mukyala wo muvugako mutwala mu ddwaliro azaale ojja kubira nze kuba nze nzekka nnina emmotoka. Kati njagala mubeere bulungi ffenna tubeere bulungi ng'abantu bwe bajja nga baagala solution ffenna buli gwe batuukako alinako kyakola. So obwo bwe bulamu bwe tulina okweyagaliza. Okimanyi eriyo families ng'eriyo omuntu ayagala kubamu nga yeeka ye film star abasaba basaba ye abeeguya beeguya ye abagala sukaali baagala ye era nga kimunyumira. Wali olabyeko such atmospheres ng'eriyo abantu abaagala okubamu ekyo nga bala bali stunted abala bali stagnant abala they are regressing naye nga ye yekka mugezi waabwe. Bw'oba olina mentality eyo bambi oli mwavu mu mwoyo oli munaku omukopi awedde emirimu. Obuvunaanyizibwa bwa buli muntu yenna omulungi kwe kulaba nga Farida gets better than they are, nga Sserunjogi gets better than they are, ng'omuntu oli becoming better than they are. That is a heart of God. Ogwo gwe mutima gwa Katonda, gwe mutima gwenjagala tweyagalize as a country, as a people, as a nation. You need oyagala obeere n'abantu nga they are better. The more they are better is the more you get credit.
nze kati eyo nina amakanisa galinga anagenkulembera emisindi naye emisindi it's along Namugongo Road naye buli lwodira ababuulizi bano gwe noba motivatinga ne bakola ekisinga okwewunyisa ku minisitule yaffe Bishop bwajja munanga asiima gwe tasiima bo naye ng'omanyi kye bakoze nga ne ku bye bakoze ka percentage kokozeko katini naye olw'okuba oba appreciatinga olw'okuba obalabawo olw'okuba obakkiriza bakule it doesn't matter whether bakula nnyo kusinga gye bigwera nga gwafunye credit you become a point of reference era bagamba oyo Reverend Desmonize ye yanyamba okutuuka wano oyo Reverend Desmonize omanyi kyekitegeeza okutuula nga everyone alina some point of reference eyeetooloolera ku gwe. Do you know how it makes you feel? Oddayo n'onaaba n'okulya nga tolidde ne weebaka n'oganja gitandikirako emmere awo enkya kubanga owulira olina contribution gy'okoze mu bulamu bw'abantu. So ekisooka ffe kennyini let's allow people to grow, let's allow people to learn, let's allow people to develop. Ekyokubiri naffe kennyini twekubiriza okuyiga eri omuntu nga ye we yakoma alowooza ensi weekoma baako by'oyiga baako engeri gy'okulamu baako engeri gy'okulaakulanamu. That is extremely very important. Kikulu nnyo. Kakati ne points ezisembayo njagala njogere ku bbiri zokka. Esooka bagiyita power and control. Katonda yatuwa kye bayita amaanyi n'okwefuga. Ebyo ebintu bibiri biri byekontradictinga nnyo so nga ate okuba n'amaanyi ne weefuga. Tolaba kati gwe okyogedde bulungi lwaki okyogedde mbuulira kubanga nkimanyi kubanga kitawaanya abantu bangi obuyinza bwonna buyina kati obugwani neefuga eki. Exactly. Kakati kikulu nnyo okukimanya nti Katonda bw'akuwa amaanyi n'obuyinza n'okwefuga buvunaanyizibwa bunoonye obuyinza mukwagaliza n'amaanyi ngaagaliza buli agagala Katonda akuwa obuyinza Katonda akuwa amaanyi naye ebyo bw'onoobifuna n'oteefuga gwe kizibu kye tulina kati. Buli muntu alina obuyinza wano n'amaanyi naye nga yagaana okwefuga gwe kizibu kyaffe kubanga Katonda akuwa amaanyi n'obuyinza osobola okwefuga kubanga bw'oteefuga weerabira. Era Katonda yagamba abaana ba Isirayiri mu kyamateeka essula 8 olunyirwa 18 yabagamba nti bwe mugendanga mu nsi gye nabawa ne mulya ne mukuta ne muzimba ennyumba ne muzisulamu ne mukola n'ebirala temwerabiranga nti nze Katonda abawa amaanyi agakola obugagga. I give you the power to make strength, to make wealth. Nze mbawa amaanyi agakola obugagga. Gundi gwe nga tonaba twenyumiririzaako na kutwewaanirako na kufuula kwegamba bulamu bw'okubeera nga you are out of control. Katonda yakuwa amaanyi ago n'obuyinza weefuge kikusobozesa okusobola okusitula abalala positively nabo bakiyige nti obulamu obw'amaanyi n'obuyinza Katonda byakuwa abikuwa obeere mukisa eri abalala. God never blesses anybody who is not a blessing to someone. Kyobalaba weeyigirize mu sizoni eno n'omwaka ogujja okumanya nti olina amaanyi n'obuyinza si kweragira ku balala wabula okubalaga nti bino obeera nabyo n'osigala nga gwe Farida, bino obeera nabyo n'osigala nga gwe Serunjogi, Esmond akati mwe mbasasira mwe buli saa babeera mu cameras nga tubalaba. Do you know how it means okuyita buli wayise Farida twakulabye. It comes with some sense of power and influence and fame. Ebyo ebintu okuba nabyo ne weefuga bw'obibeera nabyo ddangayo n'oyisa engalo mu maaso bikema biringa shaitani bikema sitaani yennyini. Oba n'amaanyi osobola okutuma, osobola okulagira, osobola okusiba, osobola okukola ekintu kyonna omuntu kyosobola omukola. Bw'obanga n'amaanyi osabanga nnyo Mukama akuwe kye bayita control, okwefuga. Okwefuga kikulu nnyo eri abantu. Kakati wano nno bayinza okulowooza nti abo ab'obufuzi bagambeko n'abala olaba
gwe tetunaba kulaba mulayi naye seba waka wooli otufuukidde ekikondo ate kankubuulira eriyo abantu nga seba waka waali kasajja konna kasiba obunyama kakuba omukazi empi nagwa eri mu bikopo eriyo abantu bwenzija nenkukuba eriiso limu kyenjagala onaye eriyo abantu we bati ajja n'akanulamu bw'ati maama naye talanagaba nekitammwe kyategeezaawo mazzi bamanyi bwajja n'agiramu ebigere bw'ati agamwanguwe mumuggyemu engatto kyategeeza kwaga oliwooli obuyinza olina butonotono naye maama akajjanja n'olugezigezi byolina byoza lumonde n'atukula kakati mukwano gwange mukwano gwange gwandaba essaawa zino Katonda buli that slightest authority n'obuyinza bwakuwadde to have others under you bukozese okubeera nga weefuga kubanga buli lwe weefuga you become a very beautiful example to us n'ensonga esembayo yakye bayita meaning and purpose meaningfulness and purpose waliwo omusajja yawandiika akatabo bakayita purpose driven life bamuyita Rick Warren yagamba we were created by God's purpose for God's purpose kati ekira nti Katonda akulinako embalirira naffe tugikulinako nti watondebwa kigendererwa kya Katonda lwa kigendererwa kya Katonda mu buli kyokola kyonna buuza nkikoze lwa kigendererwa kya Katonda ku lw'ekigendererwa kye natondebwamu okategeddeako we were created for by God's purpose for his purpose Katonda talina muntu gwe yamala ganyugunya ku nsi ajja tufuukira ekizibuwa buli muntu Katonda gwe yateeka ku nsi kuno yamuteekawo kankubuulire lwakino lwakigendererwa kye ku lw'ekigendererwa kye ekigendererwa kya Katonda kye kyakutonza era olina okubeerawo lwakikye kakati bw'oba okola byonna byokola ogamba wano Katonda asanyukiddewa mu nsi muno mwe tubeera tetukola bye twagala tukola Katonda byayagala oba bitunyigiriza oba tebitunyigiriza tulina oluyimba mu njatulo omwo olugamba nti yanjagaza byayagala tuluyimba nti Katonda yanjagaza byayagala so si Katonda yanjagaza byenjagala eriyo ekintu nga tokyagala but as long as God wants it you better do it tetuli wano kwa conditions zaffe we were preconditioned nga tetunaba nakutondebwa Katonda nga agamba nakutonda lwa kigendererwa kyange therefore you must serve my purpose olaba tukolera companies kati oba NTV oba Spark oba Ludawa wonna wooli naye nga company erina ebigendererwa byayo byogoberera era buli lwomaliriza programu eno bakubuuza Farida mu bye waayogedde ebigendererwa bya NTV byabadde achieved bitya mu kuleeta Sserunjoji mwasuze mutya yafunyeemu ki nga kye yafunyeemu kigasa Spark kigasa NTV kigasa omutimbagano guno guli followed by millions and millions of people abatali bakristaayo bokka nga Reverend gwe waleese era bwe wamuleese bye yayogedde byagazizza bitya everybody across kakati ebyo bw'oba tosobola biddamu kitegeeza tulina kigendererwa kyakutuula wano nange so we were created by God's purpose for God's purpose olina ekigendererwa mwana wa Katonda mu bulamu bw'ensi eno you have a purpose every generation has an assignment and a purpose to fulfill buli mujiji guba n'ekigendererwa ekyokutuukiriza nga gwakitonderwa kigutuukirize olina ekigendererwa mu bulamu bwo watondebwa okubaako ebintu byotuukiriza ebintu ebyo otekwa kubituukiriza otekwa bituukiriza biri uniform ebintu ebyo tebiri uniform ojjukira ka unique ke twayogeddeko papasi n'ebigendererwa byolina okutuukiriza kakati ffenna mu uniqueness yaffe nga buli omu atuukiriza ekikye kituukiriza ekigendererwa ekyawamu ekinene eky'obwakatonda so olina ekigendererwa and your purpose is extremely divine nungi nnyo ekigendererwa ekyo bw'okitambuliramu n'okituukiriza kijja kusanyusa
you are not an accident. You were created by a purpose, for God's purpose. Omuntu yenna alowooza nti wali watondebwa mu butanwa wagwa togenderedde alimba olwokuba bazadde bo baali basaagasaagamu ne bakufuna. Ebyo n'abamu ku mmwe embuto zammwe bagezaako zijja mu ssebo n'olulemera mu paka lwe wazaalibwa nga Katonda alina ekigendererwa. Maama yanywa ebidagala n'akola buli kimu n'agwa eri ne yeesansa bagala azima n'olemerayo mu lubuto paka lwe wazaalibwa. So nga eriyo n'abamu nga oli talina kyakoze n'okuvaamu olubuto ne luvaamu ng'ate omwana abadde amwagala nnyo naye gwe wakola buli kimu lazima omwana n'alemerayo paka lwe wamuzaala. Kitegeeza there is a purpose for such a thing. N'olw'ensonga eyo you're not an accident. Njagala olwaleero wekkiririzeemu ng'oli kuno kumwasuze mutya that you have a purpose for which you were created for. And that purpose, let me tell you, it is a beautiful purpose. One thing you haven't yet done, tonnazuula kigendererwa ekyo naye lw'olitegeera nti toli wa bulijjo. Ffe twakula Farida batuvuma be batuvuma buli kivumo. Tolisoma, tolikola ki, tolibeera kino. Twabeerako mu kiseera ng'obulamu kwegamba otuuka ekiseera noga naye bye banvuma si bituufu. Olunaku lw'olyezuula ojja kwezuula ekirungi ekikulimu ensi kyetalina. Ffe twakula tetumanyi nti tulina bantu abalabikako mu bantu nga mulowooza muli babi nnyo. Omuntu akuvuma n'akukkirizisa tibyakuvumye bituufu. Gy'olinganga lumonde. Omuntu yali akuvumyeko n'oddayo eka nogaana ebana ebyokwekangabiza nekangabiza naye bye boogedde ebifu byandibanga bituufu. Omuntu ayinza okuvuma ekintu n'akiddamu enkya n'akiddamu nogaana naye bana amatu n'emimwa gye bavuma byandibanga bituufu. Endabirwamu ennimba n'ojaasa n'ojaasa byandibanga bituufu. So this kati leero nina amawulire amalungi gy'oli this season. You have a beautiful purpose. You were created by God's purpose for God's purpose. Yensonga lwaki Ebola teyakutta ne kolera takusse ne covid yazze n'akulekawo. So nga ate tobadde nnyo na ssente ate totugamba nti oyambadde nnyo masiki kubanga ennyindo naawe ozimanyi ozitambuliza nnyo ebweru. Katonda akusaasidde busaasizi. Sigamba nti ennyindo muzitambuliza ebweru naye okimanyi naawe si maanyigo si bidagala by'onywedde. Nagenda geyeekapeeka ng'abaana bali ku njaga bagayina eno temanyi covid. Eno temanyi covid. Mu bbinika nze nali manyi nti nenjaga bagifumbira mu bbinika nga bagifumbira ddala mu bbinika nze natuuka eri nga ndowooza kacaayi naawe ne bakuwaako nze bakulabula ne bagala Reverand bino naabisobola negezaako ne bagala Reverand nywa kali eno tojjaayo. Olala nzijukidde olala nagendako mu hotel ne bansobera menus za different types of juices. Simanyi tropical drink, simanyi sunshine love, simanyi biki ne bansobera types za juice ziringa 12 naye ne bangambako ne juice bamuyita vitamin kick. Kakati bwe nawulira vitamin kick nze nga mubaamu vitamins nyingi kwegaba onywa omubiri ne gufuna vitamins ne bagala ne mumpe vitamin kick ne anga Reverand. Okikakasa oyagala vitamin kick nti alimuki konze mumpe vitamin kick ne bagala Reverand onywa omwenge konze juice akwatagana atya n'omwenge kumbe kano baddira juice ne bamutabula mu kawalaji ng'akasinga mu kawalaji. Kati bano ng'oyagala osange Reverand ng'asiipinga naye nga kasiipinga kano tomanyi nti kawalaji kagenda kumutamiiza. Golaba muntu kulwawo kajuisi naye nga kali kakiki kagenda kamukikinga mpola. Ako ke bayita vitamin kick. Era togendanga n'osaba vitamin kick. Noza n'obusigale tewabunywa. Okwebuuza ekyatuuse ku Farida nga obwedda tumulaba anywa juice. So kyengezaako okugamba mind about the beautiful purpose. Because that purpose created you and you must live to serve the purpose. Kigendera ky'olina kirungi. Era mbasabira ebigendera ebirungi ebya Katonda mu sizoni eno ne mu sizoni ejja. Kati ebyo ebigendera tebiri determined by nnyama gy'olidde oba gy'otalidde, motoka gy'ovuga oba gy'otavuze. Biri determined by kiki ky'otandika okuwulira munda. Ky'otandika okuwulira mundayo kasita otandika okiwulira
kizibu nnyo omuntu okujja n'akikubbako n'akikutwalako n'akikwakulako ate ovanga ne ku bintu ng'omuntu abirina bikulira mu ndaaye bwe bimala okukula bwe biti abiremerako abitunuulira abigoberera paka lwe bivaayo ne birabisibwa kubanga ekyo ky'olina munda mu ggwe ng'okiwulira nkukakasa kirizaalibwa singa tosuula ssuubi nakukkiriza nakwagala tuggalewo ne Sarah Reverend nga biweddemu nnyo bigwa byoki bwe bityo ebiwooma bigwa byoki mbasabira ekisa n'omukisa gwa Katonda nkusabidde gwandaba essuubi lyo n'okwagala bireme kuggwaamu mmanyi oli ku TV eno kati ng'okaaba osinda oweddemu amaanyi oweddemu essuubi weebuuza abasanyuka basanyukamu ki festive season eno weewuunya kiki ekyagudde ku bulamu bwo kubeera ng'ofaanana nga bw'ofaanana ofiiriddwa emirimu ofiiriddwa abaagalwa bo embeera ekaaye engeri egaanyi bakutema ku mulimu omwaka tomanyi bw'ogumalako byonna bye wasaba ng'okyamuse nga gutandika ng'oga Mukama ajja bituukiriza oganga tabituukiriza nkusabira essuubi n'okukkiriza n'okwagala binywezebwe bulamu abalwadde Mukama abawonye abanafuye obunafu bwamwe Mukama abutwale bamaama baffe ne bakadde baffe abatuzaalira generation eno tubasabidde omukisa kubanga bayibuli etugamba tubaseemu ekitiibwa mwe bamaama baffe ne bataata baffe ennaku zaffe ez'oku nsi zino zibe nnyingi kale tubasabira tusobole naffe okuwangaala emyaka mingi olw'okubasaamu ekitiibwa kye tulina okubasaamu kusabidde omukisa gwandaba mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Amen. Well, wow. Tomorrow. Bye-bye. See you tomorrow.